something to you. Oh, today is a Monday. Today is a Monday, Emily. I'm not promising you, but I'll make it up to you after work. Benevolent. Kigambo kya Lungereza ekitegeeza okufaayo era nga ly'erinnya eryatuumiddwa olutambi luno olwazanyiddwa abantu ku mitendera egy'enjawulo okuli n'abakozi ba Delta TV. Good news, it's your pregnant. Bad news, HIV positive. Omukolo ogw'okutongoza olutambi luno gubaddewo mu kiro ekikeesezza olwaleero wali ebunnamwaya era nga gwetabiddwako abantu okuva mu biti eby'enjawulo. Olutambi luno lwavujiriddwa ebitongole eby'enjawulo okuli aba Focus Construction Company, JB Suits and Lounge, Twanis School, Malakai Eco Lounge, Cryon Preparatory School, CS School of Deco n'abalala. Haji Abe Mchibi Nkaga, senkulu wa Delta TV, asinzidde mu kutongoza olutambi luno n'akubiriza abavubuka bulijjo okukozesa obulungi ebitone bye balina okusobola okwekulaakulanya ate byewala emize mibi. Abavubuka abato, we can do it, osobola okikola, osobola okubeera kino kyendi. Loota, fuutuukirize ekirooto kyo. Teke si mulimu bannange, muve mu teke. Bega ili demuwe muteke, teke bumenyi bwa mateka. Na imu filmu muno, mu arts, there's a lot. Osobolo kuyimba, osobolo kuzina, osobolo kuzanya filmu. Osobolo atekati industry nene, egaziye nyo, batu bakola sente dana mu filmu muno nyo. Bano era be bazizzoolwa obuyiiya mu lutambi luno n'ategeeza nga bwe lugenda okuyambako mu kukyusa obulamu bw'abavubuka abawerako. Naye bazadde mbakubiriza abaana mbakkirize ebintu bino babikole, tetwonooneka ffe tetwayonooneka wetuli. It is about discipline na kubeera professional. Speaker wa division ye Rubaga Mbazira Musa naye yeebazizza abavubuka bano olw'okukwata ku bannaabwe n'okutumbula ebitone. Naye njagala okwebaza mu ngeri y'enjawulo abavubuka bano abakoze firimu eno. Olaba nti mubaddemu obuyiiya bungi, mubaddemu okuyigiriza kungi ng'omuzadde okusookera ddala njize. Senkulu wa Focus Construction Company omu kubatadde ensimbi mu lutambi luno Engineer Dungu Peter ategeezezza nga bwe bagenda okwongera okuvujjirira enteekateeka eno olw'ebibala by'erina eri abavubuka bano bw'atyo n'abasaba okwongeramu amaanyi. Of course Focus Construction ffe tubadde abavujjiriza abakulu mu firimu eno, ate nze njagala okukakasa tutandika butandisi basitaabaffe bonna tugendagenda mu maaso n'okubeera nga tubateekamu ssente. Twagala abaana bano abapya be tuleese mu kisaawe kya firimu tubafuula ab'enjawulo nga buli muntu asobola okugamba waawo esaloni mirembe, bulijjo mmanyi nga pulezenta. So twagala tubavumbulemu talenti zaabwe empya, abaana abo tujja bafunamu nnyo ebitone eby'enjawulo. So nja kusaba abazadde abaana bammwe mubawe omukisa bazannye firimu, ate mubawe omukisa mwogere nabo bwe baba bafunye obuzibu. Sijja kubayamba okutumbula talenti zaabwe kuba kati ssente mbutuufu zaafuuse enzibu okunoonyeza mu kitundu ekimu. Abazadde abaana mubateeke nnyo mu mizannyo, si firimu zokka naye n'emizannyo. Mwana muzuule talenti gy'alina agende mu muzannyo ogwo. Okusookera ddala twagala okwebaza ennyo abantu abayiya thiimu eno kye bayise Benevolent. Kyebayise bwe batyo. Abamu ku bazannyi mu lutambi luno bategeezezza nga bwe beeteeseteese obulungi okulaba nga bakyusa embeera z'abantu nga bayita mu mizannyo nga gino. Enjigiriza ebintu bingi. First of all, enjigiriza okuba nti you need to balance the two. We need home, we need money. So you balance the two to get a better life. Era twebaza abantu bonna abalaba Delta TV, abalabi bafilimu za video kyamu balina banaye okujja. Tusiimye nnyo abagizi baffe abaligamu nnyo nnyo kye mukoze ekyamaanyi. Ekifo kibooze bitulina okuteeka abantu nga tetulabawo. So kyamaanyi nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala okujja. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulu.